Embeera ebadde ya bbugumu mu lubiri lwa Kyabazinga wa Busoga olwa Igenge. Abasiramu mu bitundu by'ejjinja gye bakuŋŋaanidde mu bungi okusaala jjuma esembayo mu kisiibo ekitukuvu ekya Ramadan. Kyabazinga William Wilberforce Gabula Nadiope w'okuna ne Inhebantu Jovia Mutesi nabo beetabye mu kusaala kuno. Amyuka mufti wa Uganda Sheikh Ali Waiswa yakulembeddemu okusaala kuno. Oyo era ku ekirabo ekyo ekyamaana wa ife Inhebantu ayikirize akuwe eisaire eirungi. Abalala betabye mu kusaala kuno kubaddeko n'abakungu ba gavumenti okubadde minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti Mile Babalanda. Kino ky'okoze ife ng'abasoga tukuyosaayosa tukwebale era otatuulako kubanga oli tugaita obusoga n'abasoga okutwaliza awalala. Abamu ku batuuzeko n'abakulembeze abeetabye mu kusaala kuno basiimye Kyabazinga olw'okwetaba mu jjuma eno. Nkwebaza olw'okutwenda eno ki. Kabonero akalaga nti obusoga buli walala n'obusiraamu era twebaza ino ESEMBAYO Kyabazinga olw'enteekateeka eno. Yo ku muzigiti e Kibuli abasiramu bangi beetabye mu kusaala jjuma esembayo mu kisiibo eky'omwaka guno era bano bajjukiziddwa okuwa zzaka mu nnaku zino ekkumi ezisembayo mu kisiibo ku lw'obulungi bw'abatalina. Zakatul fitiri ekakata buli musiraamu yenna ne bw'oba osiramu sereero. N'agamba omwana omuto, n'agamba omukulu, owaboobo n'omuntu omuddu naye aweebwa zakatul fitiri omukozi naye bamuweera zakatul fitiri. Kutuba esomeddwa Sheikh Hamid Tamusuza yeetabiddwamu abasiraamu bangi omubadde jjajja w'obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge, bannabyabufuzi n'abalala bangi. Sheikh Tamusuza ajjukiza abasiraamu okusigala nga batambulira ku mpisa z'abadde nazo mu kisiibo n'ebirala bingi. Ekisiibo kiweddeko, kikyofuniddemu kiweddeko, Katonda atumaze kigenda kuggwako, kikyofunyemu mu kusiiba. Katonda akwagaza emyezi egisigadde okole emirimu emirungi nga bw'obadde ogikola mu kisiibo. Weeyise bulungi. Ky'omuntu buli kyonna ky'okola olina okusaba Katonda nabanga ateekamu emikisa mu buli ky'okola era n'ekiro ekyo ekya Lailatul Qadr kiri mu nnaku ezisembayo ekkumi tubeere nga tukikozesa tuzuukuke twegayirire Katonda. Jennifer Kabale, Agafeyo, Kuspark TV.